ba mikwano boy ya serious ngeri yemu njagadero kubategeza kinga examination n'abakubaka we so olwaleero tutambuliddeko wano Old Kampala wetuli olunaku olwaleero era nga namungi w'omuntu agezaako okujja okulaba nti yeetaba mu kusaala okwaleero okwa Yidi era nga wetutuukidde sofa namungi w'omuntu muyitirivu abantu bagezaako okulaba nti bajja basobole okuba nga bajjumbira okusaala. essaawa yonna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gange Abdul Malik Uganda wa Imam. N'olwekyo alhamdulillah bassalamu basiibye mwezi gwa Ramadaan tubadde bagumiikiriza nnyo ekyo twali tusiibye tusadde sente tusadde tarawih naye olwaleero idi olunaku lwakusanyuka Allah yagamba mu Qur'an inna Allaha maswabirin era tulina okugumiikiriza mu mbeera yonna. Olwaleero tubadde ku muzikiti tusaala alhamdulillah abasiraamu special bakubira abavubuka n'abawala idi olunaku yasanyu olunaku yakutambula mu ddwaliro onakulaba abalwadde olunaku yakusaddaga nga wali osaddaga ku Ramadaan si yakupapa topapa nobona batigenda kusaala mangu mbeeyo ngeogeolangewa tumaze kusaala saawa zezino nnya abasiraamu tulibona tukuba bifaananyi Allah teyagamba eyo Allah yagamba mu Ramadaani tusaddake tusaale tarawe tugende Makka tukole tawba shahru tawba shahru ibada shahru imani tugere ne imani oyise babantu sente zino genda ofunde waka ita neighbor wadde si musiraamu muyite naye aliye naye sente nogenda nozoona each ogula ngoye za bbeeyi kati yakyogere olwekyo abavubuka mbakukkiriza leke empisa ezomubawa ekitiibwa era mubeere mubagumiriza mubawuliriza era mujja kwagala maaso mujja kwagala masoma ekiro twebaza mufti wa Uganda Shaban nebaza homosexual nafeebasiramu tuliwanaawe n'abakulembeze b'eddiini yonna mu ggwanga tubeebaza bisiyaga homosexual obubaka bwange Idi Mubarak tugende musanyuke ebirungi naye abavubuka bakutira omwanya okujja Allah nibasaasi osome eddiini yammwe mugende bayimaamu basomesa eddiini mutegere eddiini yammwe eddiini ya busiraamu si kwambala kwokka eddiini ya busiraamu kwekubira. Assalamu alaikum. Bulamu bw'omuntu omukyala alina abiri n'omwami alina abiri wahadayinahu najdayi onagana balungamye mu makubo abiri amakubo abiri nga agalina okubeera ku bulamu bw'omuntu. Ekkubo erimu yakuyamba mu buzibu kubanga obwokola obuzibu, ekkubo erimu okuli yakusanyusa bone mukyalawo bone omwami wo muzaale abaana kati biri mubinoonyako ki lolwekyo ekintu ekyo abakireese mu ggwanga muno era abaagala okukiteeka mu nkola tukivumirira era tuvumirira Mungu atulize ennyindo y'oyo omuntu akirimu eribwe kookolo kubanga ekyo kibi nnyo kizza abantu mabega n'abaana baffe okubalaga agatannatuufu. Ababikola batugamba tebaagala tuzaali baana Katonda yakola eggwanga n'ensi eno batulina okuzaala n'okuzaalibwa n'olwekyo ababikola tubivumirira kusaba Katonda abawigi ennungi mubeere bulungi era mubakuusa okujja endala batuli balamu yawanfeesukalakubawasalaamu amina Sheikhana Sisimba memba wa Majlis Shura Uganda Muslim State Council. Assalamu Gwe wenna nga wandyetaaze okwata omukolo gwo nga okwanjula embaga amazaalibwa baby shower kuhinjira n'ebirala bingi nkwanjulira Glosh TV bakafulu b'okuba ebifaananyi n'okwata vidiyo era nga wandyetaaze okulanga wamu ne Glosh TV kuba ku namba y'essimu eno noti 75 noti 31 283 tweyunire oleme kwejjusa.